baagala nnyo ena gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu agubeera gwa Uganda lifestyle. Kale katusooka tutunuulire akabaga ke bakoledde Godfrey Kirumira. Oyo nonono ekiyamani owabagagga kwagalana, bangi babaddeyo, sente zibadde nnyingi kubanga akabaga kabalirirwamu akawumbi kalamba ak'ensimbi eza Uganda. Abaffe wali okutteko ku miliyoni ya sente, wali okutteko ku bukadde 10, kale ekkumi wali obukutteko, ekikumi oba akawumbi wali okalabyeko. Ono mu lunaku lumu bamukoleddemu kabaga akamuyozaayoza. Yita ku 0 7 0 9 6 8 5 2 kujjanja babadde ba ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma, anammwe abasajja akusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Daggala ya abo n'obabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Akabaga kaneeno kabadde awo ku Speak Resort Munyonyo ewasudiru. Yeyaniriza abagenyi 75. Mu bano 75 kwabaddeko abakungu okuva Mengo, abakungu okuva mu gavumenti, n'abakungu okuva e Namibia. Ono jukira bamuwa obwambasada okukiikira Namibia mu ggwanga erya Uganda. Namibia zezimu ku nsi ezisinga okusima ebyobugagga ebyomuttaka wano mu Afrika. Kuba bw'otunuulira Congo, n'otunuulira South Africa, n'otunuulira Libya, Namibia naye eri ku mwanjo nnyo. Ku kabaga kaneeno omugenyi eyabadde omukulu ye Chief Justice Norbert Mao Ssenkaggale wa DP. Kuno nno kwabaddeko Honorable Betty Kamya kalisoliso wa government, ne kuberako Major General Jim Muhwezi ow'obutebenkevu, Major General Kayanja eri Kayanja naye yabaddeko, ne kuberako Richard Buteera. Richard Buteera anono ono ya myuka ssaabalamuzi. Ku saidi eri ey'e Mengo wabaddewo maama omukyala n'abagereka Sylvia Najjinda. N'abagereka yabaddeyo eyakiikiridde ab'e Mengo era yabaddeyo ng'omugole omugenyi omukulu ku saidi ey'e Mengo, Sylvia Najjinda. Amyuka Katikkiro asooka ono nga ye Twaha Kawasi naye yabaddeyo. Abagagga wabaddeyo Amisi Kigundu eyasinze okuteeka mu ssente. Mujjukira ne ku mukolo omulala era yawaayo obukadde 10 ate nga yeetonda. Kati Amisi Kigundu yabaddeyo butereevu. Emmanuel Katongole naye yabaddeyo. Dr. Nagenda Musoke oyo nonno nga yakulira kasiita naye yabaddeyo. Dr. John Bagambe naye yabaddeyo era ne yabadde chairman w'olukiiko oluteesiteesi, olukiiko olwateeseteese ono yabadde chairman. Mu mbeera bw'etyo ne wabeerayo ne ambassador wa Namibia mu nsi ssatu okuli Uganda, Kenya, Tanzania. Ono nga si mulala ye Tobias Lebous. Kati ono Tobias munnange egeza maso n'okubeera ng'ategeeza mbu ng'ennaku z'omwezi lumu, omwezi ogw'okutaano guno mwaka gwe tulimu, Kirumira bamukwasa obuyinza naye okuva mbu we bamukwasa obuyinza balabira ddala nga enkyukakyuka n'amakungula mangi nnyo gaaleese. Kati bagamba nti
Emyaka gye ginaagenda nga gyetooloola ono ajja kusobolera ddala okukola ebyenjawulo. Wano abagagga abamu bagenze maaso n'okuba nga bagamba nti olaba Namibia esiima Godfrey Kirumira atoolo Uganda. Jjukira ono y'omu ku bannannyini ssente ku bagagga wano eno abalina ssente nga n'ebizimbe bye balina mu kibuga mwattu biyitirivu nnyo. Kiregeeza nga yasazeewo okugala ebizimbe bye. Olaba ng'abantu bannya babeera banyigiriziddwa. Ekyenjawulo ku mukolo guno eno baleese omuyimbi Awiro Longomba oba Awiro Longomba. Ono baamusasudde emitwalo 10 egya ddoola okujja okuyimba ku kabaga kano eno. Emitwalo 10 egya ddoola zino bwe bukadde 1,367 7,749,410 zaamusasuddwa kujja kuyimba ku kabaga ak'abantu 75 obukadde 367 obukadde 367 7,749,410 gy'emitwalo 10 egya ddoola okuyimba ku kabaga. Abamu ku bagenyi abalala ababaddeyo wabaddeyo Rema Namakula, wabaddeyo Dr. Hamza Sebunya, bano bafumbo. Kirumira yaliwo nnyo ku mukolo ogwaliyo mu November 2019 nga 18 era y'omu ku baasinga okuteekamu ssente mu mukolo gwa Rema Namakula. Ebivvulu bya Rema Namakula waliwo ekyali awo ku Afrikana era ono nakyo yakiteekamu kasente munnange omuntu wejja n'ogula tebo oba totaddeemu. So mu mbeera bweti era nabo tebalutumiddwa mwana basobodde okubeera nga beetaba kabaga kaneeno. Bw'otunuulira Hamza Sebunya abeera nnyo nnono ku mikolo egy'ebbeeyi. Bamuyita nnyo ku mikolo egy'ebbeeyi ate tetuyinza kugamba nti aliyo ku Rema Namakula oba naye omuntu oba ye ng'omuntu naye asobola okubeerayo ku lulwe. Kale bwe gutyo bwe guli ke kakabaga nga wogattiriza kaweza akawumbi ka ssente ke bakataddemu. Naye Godfrey Kirumira teyataddeko wadde n'ekikumi. Bano baagambye nti baakimukoledde nga ye kuba naye bingi byagenda maaso n'okubeera ng'abakolera era bangi nnyo bayambye ku ludda oli eri olw'obusuubuzi. Nze Segawa Molishiti.